Beno wera nwe kanganga chimutwalide dala eno ngata 10 because ompira mubango liwa kugufu na mubango liwa kugukuba oyino go what time atato go what time ochintu nga ekitaku so nacho kitakuliza time mungere nyangu nti abana abo fine abazanji bompira yetago kugumikiriza ende kitegeza nti atimu bananyi nikira bo mwana nga bwagumikiriza namu mulekatu keno kulie mfufu kubanga agumikiriza ndaje tu katende waliru exactly message jemba wanti baba fayeko however small ke bafuna kaba wewe okay yes akakati bo walinyi bad feyo je tutamanyi nnyo okusomoze bwachi ko wasange yo munsi za bazungu na dalam Iceland jwa wangali yes ekisokera dala ova munsi ebugumo beri mwaka sana ogena munsi enyogoga bawo ngaino uri ari nyabari nyine baliita Iceland me yabude soko kukuba kiboko soko kukuba kiboko okusokera dane munange ebintu yanga government nze nali wa mukisanti era nokuva waneno sato ali wa agent nti yajja na antwala ola antwali wo mutendes coach nti ali waneno nga aze okuumula kana tena wabanga wali yo sekafa boji jukira yali ya 28 yali ya 28 ao netujina wane Kampala kati niteko performance nga nunje performance yo musomesa bwe yali abera nga wanonga zo kumula ati yina abanga labe mpira so non sporting so antu ale Iceland nti wentu keyo yali exactly amanyi chensobola kola chi nokola kola kuba yakira byeko nga nsama mu match so no bunyogovu ne bwa ne mesawo usamba nga sina bumanyira ye ngai abakitegera gama ajja kuchikolono mumanyi kuba already yali alabye ko chensoro kola che okola so your weather yali challenge ya manyi then you would have made otukeri te wali toke te wali ka omanyi de mi mode jo mode kaunga teriate so no ne mmere nayo ne bange kola che challenge ya manyi chiku affecting amu somehow ogenda kulya mmere gyotamanyidde ebimu obiraba nga gamba hivi no bichi oba bebalya nga kyekiriwo nga kyekiriwo so ne kikutwalira time awo kubanga ogetinga used kumbera ngeyo then no damu ekirala nti na olimu environment pia abasambi bapya bora ba olulimi abamu tebamanyi bulungi ato ino kuzanyade na baba musezi enjawulo ekikulu ekirungi ekiriwo nti omupiira ndago lulimi lulimi yeah. Ntine woboli mukisao lina olwanga duso wali abayinyambesa wanokati aina message abako ntine mukisao kitu affecting akatona echo lulimi ne bobo vudayo mukisao ngwa obo wandi aga domuga ati bunda banga ngoze wati wolinda ngigau mangu obato lina bosi achimuga kadayo ne bange yo challenge ne bo mala with the time by the way sometimes you write experience ogenda gaining experience ogenda omanya ekyokola n'okumanya nti embeera bweti wadde obunyogovu bwe buli omanya nja omubiri gutuuka ne gumanyira okay akati nno mmwe abaagala okubanga mugenda okubako ebipulo samuweya noze experience eyomukulu gy'abanyumiza eyiye mugitwala ng'ekyokuyigirako ono omukulu samulese bulesi nti munyumirwe naye ono kyakuyigirako nnyo nate eri eggwanga erya Uganda okutwaliza awamu njagala kati otutwale ku ku experience yo ku national team Uganda Cranes yes. Inze ano yali yotukiriza nti ali jimu gyetwalina yaba Tonny Mawejje aba Ibrahim Sekaja aba Ande Mwesigwa abo nyanga abo bali bakyaliwo aba Simeon Masaba mwali basajja abali abenjawulo ennyo na ye ato kukiika ebiseera bikwalinga kuzibu wakuba AFCON meka AFCON nakuba AFCON yemu ya 2017 2017 emabegeri onda twalinga tulemererwa naye nga te mukogama nali mu campaign nyingi nga bulwe tusamba tubera bakubiri abatwala ko we baba batwala abo batwala babiri tubera bakusatu campaign zali ngeze okuluma obujiji yes zali nga zamani nyo ekusokera dala ndoza njaga gamba nti n'omukulu magogo okubeera nga ali ku kakiiko akakafu nakyo kinenge kyanguliza mu Uganda sometimes batusindika mu kibinja n'olabanga nga kisoboka n'okyo n'ogamba nyakyotuvaamu ngula kisoboka niyo luli sebo nno exactly kubakati watunulira ekibinja kati kye batutaddemu omulundi guno
nti tuina mu Niger ne Tanzania. Bobo tuwe inze urunje wote. Bobo kubika. Bobo kuba homo andawe na wana nitukula che. Chuhula baba ntubali uba njivu kama lomu mazwa gamba. Niche agize chiti ate mwiki. Yes. Unfortunately, we said avidi nti baku sidi nga mchibinja. Nga muli mwaba sadja avalanga vidi. Nga bobo wewe inze wetu. Goli wakusa. Wakusa. Chukanga mtema kina kwa la momo. So, nature na chocha chako stinga nga. Nti walaba nga. Nti batu kanga mgrupu nga zamani. Then nature nti naba sambi betuwa ina walaba sija ku with due respect yaba sabi yaba liyo time weno walaba nganga bateka 100% naba dentu nulira match ya wede si yagala nyonze kutisazi nga Musambi kubamba de Musambi ila manyu what happens kutisawe so omusajia ya tuteba golo waniche ya dribbling umpira mpola nga hii ingila nenga tulingaba mugamba uyungeri mazu awo omusajja ande mwesi gwe manyi ibula sekaja gwe manyi abata chikole echo aba ya kufawoli za that list ne ba muwakadi ne ba kola che ne batukuba free kick nga goal tetubate batute bya goal nayo omusajja agenda kumpi paka na nasigaza keeper naku mupira bulunyi nga tayi twali kama kuba kumuti mze lwachi ndese situation ni ngamba nti sometimes wabawo kali akokufira wako kwewayo for the nation kesi chara ba mu time eno simanyi lwachi na ye sagade kuchile tamu mububi na ye mutima buzabashoni mbombozi za kwecho kati kasera chi mbera chindali ya singo ba challenge ngao amubisira bya mawo ku crane zao chilala challenges nti olumuntu facing nga entalo ngati bazingiza mu abasana football politics no uli anti no uli ezimu za byo emufufa yes nga yofufa nga yonga belwanyisa kitegera ateka tifetuze kutuli basambi fetusambira gwanga ona gamba kino noli na gamba ukigeza ako nenkulaba kati na chonde chiwanga chinyu apo kitinganya basambi nja kukujukiza ngenda kukugamba ku match uje bago ba obuwa mu nkambi nkambi nti mwali mu entalo ngona agamba ko laboti unaogira bwati mumugobe nenge bisere byo obuwa kigogoba yes kulanga kulanga obuwa yali Musambi munene ngata ali atuyamba ngati obwo ya Uganda mubisere yo njukiranga buli golo nga nyazi okuba obwo abirako ne goals bi yes yes ate ye Musambi atebanga mu game zimo tumwe tagira enene kati ekintu ekyengereje kya jamu nacho bi atu affecting nga nyo so entalo zali nyingi ngate ziyingira direct mubazanyi ate ne cha affecting fetuli basambi twa kusambira gwanga ne ate balinga bakozesa for their own benefits. So ne chimanga nacho challenge amanyi edi team mu bisere ebyo. You can't tuvudde wala katonda atusasire. Yes. So akwekumu kukusomoze bwoko. Yes. Akwinzi okubanga teweera bila. Kale kakati oyo yeje mvudde wa Tony Maweje. Tony Maweje esawe na omudo mpira. Yes. Ku national team wa omulada. Agomba zeno tukubira mu AFCON 2017. Kati nusigala ngu kubida club, wabadene club ya police, unfortunately ya salidu wako, na ye chawa demonte katika tiyo ino kubango nyuka keberenge singa demu. Yes. Na ye tujukira anti, tuwa dizao nga sito nye gena masu no kusembiro kome kerezibwa. Coach, wade coach wa police, Abdala Mubiru, timu ya genze masu no kubange ya ukana na ye. Neba kuwaso umulimu, neba gama anti katugwe coach player, no chikola, paka ligu ya wendeko. Bwechi chali nti kati wasigadde gwe kochi akwa kati twinza gamanti gwe kochi player kubanga umude yes. Awasigadde gwe kochi akikati ekiro kati kutone Maweje sawe no muzanyo gwo mpira yes okogera ku police batu wa obuvuna yezi wa no mukuru yali assistant by then bamwita mukuru Luyinda yali head coach kati nga atenze ninga assistant we nga ninga coach player okay batu kwa sovuna hizi wa kasera kubanga wali wasigadde mpira etano lije kwe leba gamba umukuru coach Abdallah Antino agira awumuna midimoje ne tubanga tukwasaga ya team paka mpira etano ija kwako kubanga kali kasera twali batu allocating omulimu ogwo for short time akakasera kutumaleke mpira okay. Season munange gwetonegwa mu ngeri gye yagwamu
iranga nechibanga chidaye ya wakulembeze ba team okubanga bubanga bacha twetaga okubanga tugenda ne mirimu gyaffe mu maaso aba inokola che okubanga okutugamba naye kute twafu na communication yona era no kati kiri contract ya gwaxo ya gwako ne contract egwera exactly nechibanga obuvuna nzo wagwako buli kimune kibanga kikomya abo ebiddako byonna abakulembeze be bayina okumanyani gwe bala bali aswiting omulimu ogwo okwongerayo timu mu maaso. Okay, kakati omuntu amunda mupira amunna Uganda n'omulala inali yonga yagala nyoto ne Maweje anadalu mulaba nga tanyuse bya mizanyo oba tanyuse mupira gwa Uganda completely Tony Maweje amusubira wa mukasera akadako. Yes, mukasera akadako oye nao mwagizi wa Tony Maweje okusoka danja muga manti wade season ino mazo mpira waliyo chimu tegekede ngo mwagizi wange ya zanda bakuvira dala Masaka nga chitu echo osobolo chogera oba oyagala kuchesi njazo ngeda kuchogera waneno tugula nabata yukira yoto simonio match tu zili match bili uchibanga kusibula bine bintu babikole bulaya so bintu byonna bikole bweri njagala mbiteke waneno so that nawa sambia wanda kujie mpakanya mba bazungu batuleka twali na bodi tebatulekanga so bintu bino betulabe eri bikole wana wano bino okutandika okukola ki okole bolwensonga kyengugamenti na babulaziru badda ne bamalire wawe batwala zi champions league ne badda ne bamalira nasa juse nyo abinalabe ku game je mwasembe okuzanya wali ane Vipers anga bakuru bagena maso nokusima ne bakuwe kirabo naye azinandi uzizanti obekyo te kimala Tony Maweje nze simanyi obanze nze kanza inendo za Tony Maweje mu Uganda twafu nomu nze sinaba mu Tony Maweje mulala ntegeeza mu ngeri yobadde mu initiating amwe mirimu gyo mupira mu kisawa so nandi badde nze ndo za nti mukasera una mangu nyonga wakanyuka andi badde wategekeddwa awo ibintu ebyenja ule byokulaba nga Tony Maweje yebazibwa ebisuka ku ekyo naye okusimibwa kyo kiri nti kiva ku muntu ye jiva kumuntu gwe kyokolokolo omulimo gwo yo muntu ye na omuleko basi masi mama simba katonda ye yanasala yes nenze kanechi zaeri abo wakizi bange nti nze nadda waneno okusamu mpira abagizi bange bandabe ko gwa sindika message sindika kusimu eyo ngobuza Tony Maweje ekibuzo kyo angenda kubaki mubuza ngenda kubaki kusomera yes abagizi bange bandabe ka kasembayo nensubira nti no ne testimonio match ejja bakolera nnyo nti bwensamba wane Kampala mbadde n'abawagizi bange bangi abazenga ba supportinga mu cranes mu matimu yonaje mbadde nsambira tubatenke dawe rugogo ku KCC ground okay mu September date ejja communicating wa anze rwe ejja kujinga bano ejja kujanje bengalu yes then ne Masaka ja ekintu kyo naye kyatandikira mbadde yo nabawagizi bange bangi nyobera awo mu banda Masaka banange ku kalo nyini ebe tukigalira awo nabo tubasibule bulungi ate kino kibirenga trend ya tande semba sambi omupira nti nabona abasamba wa Uganda right now bagenda kutuka bagenda ku pro njagala bakole ebintu ebyo bakomewo bamaje wano ebintu byenyini bibala byenkola nabo babikole okimanyira kutambule nga ku maso ebintu ebinzi okuzamu abana amanyi omwana agamba nti singangu kubanga Tony Maweje oyo nange nsejja kunzijukiranga iye exactly so ekyo ekintu bakira bange ekiri awo kinspiringa abaana kinspiringa omusambi awo kubanga waliko kankubulya ku story nti waliko coach omu bamutwala ku timu bamutwala ku timu emu natuuka n'agamba buli kati buli aweze emyaka abiri mu mukaaga nze nkoze eki musazeeko naalekawo abayina 19 20 23 nejjukira n'abo abasambi abo bagenda kuweza abiri mu mukaaga at one point nabitegeeza nyabago babugobibo message gy'omusindikira ndala nti kitegeeza nti naye waweze obiri mu mukaaga ogenda mugo babugobi nga bw'okoze eki bali so kyewayo kusiima niyo kugoba exactly so kyengeza kugamba nti tuteketeeke abasambi baffe amanyeti nange bwe nkola obulungi nja kukola ki ajja kuteeka mu amaanyi akolere nyaga minjange njagala nkole nkole bulungi so that time wewe wetu se yokunyuka bansibule bulungi malize bulungi nange mbere recognize ntu bateke ko wali eri nange nkole oche so ebintu ebyo tubikole tudachike mu babiri ruhachi abazanyi bafano bana Uganda nadala abana wetu batuinanga babubuse nango mupira tutandiso gwesi ganti oyo agenda gutu wawa ku cranes mu season ze zijja utujja mwesi gamako watu ko genda ku chiplo mumwera bila bwera bizi mugenda okulaba agenzo komawo komawo ne kirabu talina twakiriwe ekitu mu bavubuka abafuwa na bato
Yes, ekibuzo ekyo bakibuuza nnyo n'ekituufu kiri nti abavubuka abafe wano okusookera ddala tetubategeka bulungi mentally. Bagenda tebannatuuka? Baba batuuse bw'olaba nti no product gyakuwa ng'omupiira naye mentally baba sibategeka bulungi nti ekyamazima challenges wabweru nnyingi ng'ofulumi ekisookera ddala olina okumanya toli waka. Buli kintu kigenda kubeera kusaidiyo. Bw'oba osambira waneeno nga oli mu vida, oli mu KCC, buli omu ajja kubeera ng'akukubira engalo and everyone akwagala. Osanga n'osa ng'omala kutendeka mwana watu kojjawo. Naye mu bufulumu ebweru, ojja kusanga tolinayo n'akuwagira. Ate n'olulimi lunyini ne boogera lulala because gwe oli muddugavu, babeera bakuvuma buvumi. Nga gwe ky'olina okukola kumanya ki kyakuleeta. Nakyo ekikusasuza. Bene ekyokubiri, nti nno abobeera nga oli ku pro bakuleeta ovudde mu nsi eyo n'ojja mu nsi endala nti olina okulaga bana b'osanzeewo nti ate nze ekindeesezza ekinsasuza kyekino nti ne bwe nga omupiira gugaanye ttiimu bagikubye ate gwe olina okustill okuperforminga kikumi ku kikumi ekyo kitegeeza kino nti kyekiri kye nagambye nti omusambi training bwe banga olaba training kochi gyakuwadde ate gwe genda oyongereko eyo kuba wali eri mu kisaawe kijja kwetaagisa okuwaayo 120% or 40% ng'oyongera mwana nti owe waka wabataddemu kikumi gw'olina okuteeka mwana olina okubanga gw'omusinzeeko. Okay. Yes, kati munanga abasambi abamu bwe batuuka eri balowooza nabo bali ku level emu n'abo waka performance nebanga eremu bali balabanga performance emu bagamba lwaki tukuspenningirako byokuba kugamba toyina kyosinga bano kati ekikuleesa kiki kati abasambi watuuka eringa bamuweyinga alaba bali ku gundi emu ekyo kireetera omusambi waffe omugamba onaddeyo banga talina kyanjawulo kyateekawo kisinga ono gwe tubadde naye so ebintu ng'ebyo tetubateserese bulungi okubanga basobola okuwayirira challenges ezo then n'okubanga tebasobola kulaga mbeera esingako bali bye basanzeewo ebireeta abasambi baffe okudda agendomaliza ng'akomyewo obugolowa ng'akomyewo Tonny Mawejje kaseera ki akasinga okubaako ebyafaayo akalungi kuyinza okunyumizaako omuntu yenna muzannyo gw'omupiira unawe osambidde n'ogamba this is my best moment best moments ziri ssatu ng'omwana omuto nali neegomba nnyo okusambira ttiimu y'eggwanga the Cranes then ekyokubiri n'okugenda ku pro kati ate era ng'omwana omuto nabeera ngaawo nga tuwagira Africa Cup of Nations nze nali muwagizi wa Nigeria nnyo nga bajjajja okoca baba basamba era okwonge ne bagikuba mpulira nga mpulira ddala bubi nnyo kati neegombanga omukisa ogwo okubeera nga nange nsambako AFCON kati ebintu ebyo byatuukawo nja kugamba zezo memories mu bulamu bwange zisobola okukola ki okubira weeru yes olunaku lwe nasobola okusambira ttiimu y'eggwanga olunaku lwe nagenda ku professional n'olunaku lwe twakwalifaye nga nembeera nga ate nze ndi wali wennyini mu AFCON nga nsamba worst moment Masaka eyo nafiirwa omuwagizi nali ntandika omupiira twali nzikuya twali tusamba ttiimu yali URA naweebwa red card etaali ya ddala yampa kaadi nampa ne red card omuwagizi kubanga yalina love yalina n'obwesigwa bwanninamu mu ttiimu ye n'akola kusinga n'afa so that buli lwe nzijukira ekyo ekintuulira obulumi ku mutima then n'omulundi ndowooza tuzze nga tetukwalifayinga nakyera bulumi obutamala gavaawo kubanga waliwo uganda abawagize babanga baggwayo ne batula ne kubiwente wansi namboole ate ne bavaawo nga tebafunye ssanyu so kaakati ekintu ekyo kiina engeri gye kyakola ki gyekikuluma mu lwekijjukirako onagambye ayedudwe nansana ye neebazizza kukuleeta n'agamba jeno gwe talina kyakwogerako okujja kukusima obusimi emirimu gy'ogenze maaso n'okuba ng'okolera eggwanga waliwo n'agambye nti ye Sumaya Beyonce okuvaako eruweero okay abadde ndowooza abuuza ekisumbwa Uganda Cranes kyabadde agezaako okubanga abuuza n'endowooza ebimu ku byo obizeemu within awo nga tugezaako okubanga ate tunyumyanyumyamu kakate ono agambye nti Aisha okuvaako ebuloba okay kale Aisha naawe nkulabye waliwo ono gwe bayita Brian
anesi wudu kubanga mulaba akubaziza na gamba webale ayubale kuweleza gwanga awalu kubaita Ivan abamita Bob akoch Bob Nyabongo ayabadabu zechi buzonti katu mu midfield ya Uganda yowava guruza watulekera watulekera wani ekibuze kya dechizibu na ye omutima gwachibuliza osobola gutegera yes osobola gutegera anti alaba anti oboli yao okulaba kwe eki wali okula wala biku kubanga atwali mulala omusajja gofu no mpira ngoli ku center ku box ya Uganda mu midfield gogo bagugabira obaggo gugaba ate gogo sibula wali atabeyo gwe na sajja na gambye aneno yetone okay asinzi de chibuli kwebaziza nnyo okubanga ate oli musajja wanja ulo nnyo no agamenti nebali kubanga atemba leterwa mukuru Tony Maweje ayisenta mu kuvaka emukono abadde asima kakati ono ye mwanje Ibrahim abadde abuza kiddako yabadde abuza kiddako anendoza namukikiridde dda anesobola okubanga muhulize ekibuuzo ekyo awire mityana na yeso wudu kubanga mulaba abadaga manti hey, okay obaka we mulabye Samson ino ya complaining agawane omukulu anyuze kati alimu ya wada kulaba ngalaba akanduka kati alimu mbogezi na akapira kafu akapira kangenda teka kasomesa abana by the way ejo ate kiba kirungi nnyo kirungi nnyo kakati waliwo ono okay ezivudo kubanga ubaka bande ubaka bunji mukasa bade abuza ndo zabadde abuza myaka jo kale mukasa bade abuza myaka jo Tony Maweje aina emyaka emeka kakoza Nikolasi nkulengedde samu okuvaake nansana asobodde okubanga nkulengera katwaliwo ne gubaita Martin Kinene mwagizi wa Liverpool naye akwagala nnyo nga bw'okiwulira yes kale kakati nga tugenda maaso n'okubanga tuwumbawumba timu yaffe kwese di Cranes bagenzi wali e Morocco mu kigambo nga kimu bibiri baka bwenzi okubanga ate otuwayo ku timu eyo timu eyo kusoka danja agaliza buwanguzi competitions ngezo zipima abasambi nti eba platform nene ya Afrika kuba yesinga yo mu Afrika bogenze kwetunda kisokira dala ekyo kubiyo bogenze nokwegeregera nyamanga the best players mu Afrika abasambi mbagaliza birungi kuba performinga bulungi manyi baje tu wanira bulungi flag baje jiwanika katubasabire katonda abatere mu bwangu kale kakati njagala uumbe ngo utumira yuko ku bantu bo walubu gota atumire nga bota atumire nja kwekalakasa tumira nja kugamba nti nga simuulidde tandika mudakika nge ngenda kusokera ndala kutumira mama wange huyo bale nyo okunzawe bale okunzala omaze mukama akuwa omukisa akuwongera obulamu kuba kyekisinga then nentumira abawagizi bange bonna bazenga bampagiranga kuva mu buto waliwo abawagizi nga bakuze nange aze andaba kuva Masaka yonna gye ngeze nga ze afollowinga era yensonga lwaki by the way njagano batterayo ki testimonio zino zigenda okusambibwa basibule bulungi nnyo mbebaza kubanga mubadde nga webbanga lyonna ebintu ebigenda obubi nelwo ebigenza obulungi nga mubeerawo so mbasaba mugende mu maaso era n'okuwagira ebitone ebirala mwagira abasambi b'omupiira mwagale nnyo omupiira yes kale tuyazege oyo ayo midfield geno anja kusaba omundi omulala bwe nabeera nkuyise kubanga tetubimazeeyo ne tukozeeko obudde bitukkiriza okukolako bwe naba nkuyise okomewo atwongere okubanga tunyumyamuko n'abalabi baffe ogamba kikeni awali ku Blackstar FC nkwagala nnyo muganda wange ogamba kigonzaga ogamba kikaketo ogamba ki Margaret Treke Sona akyemmanyi obaddeko mu kamoli ng'olaba agata ako producer Sylvia yoyo gola buyo mu byuma oyo yakutumidde nnyo yakutumidde by the way tonnajja yakutumidde tonnajja naye utuva wanondoza ayongere okukutumira kale abebaze okwati sodo kubanga tutambula fena tujja kuba atudingana lujja kubeera lunaku lwa Monday by the way a weekend egenda kuba mu bingi naye nze enkola Monday paka lwakuna so akambagaliza lunaku lunch abosa po adiaz agegange akatugene mu kidako meraba.